kuzawa nonde kaboti nsaba jeno omuzimu ebinyiga gubindose era balumba okubambira abagezi ng'aleka ebiwottono n'okamuutako epanka nandi mulumbye nampa n'ekikolo nga ndaga ekinanyamba ebyamakoku byanganga kuba amakanza gambuzizza eddemba alinaagaladde g'oluganda weesuneko so nange bwetunula eka tekyali kyanju yajja atuuka n'akufa nga bali bonna yali ayina abawera bananga baterera buli omu n'ekiyungu kyenze nange kyenfa n'ekiga